Amannya bampita Mutoni Gloria. Mutoni Gloria, ozaalibwa wa? Nzaalibwa Ntungamo. Ntungamo. Kubanga Babi wa? Ava Ntungamo Lubaale. Nze nva Ntungamo Luhamba. Ntungamo Lubaale ne Ntungamo Luhamba. Sooka osiige akafaananyi abatamanyi bulungi. Kati bw'otuuka e Ntungamo mu town, waliwo ekikkirira, ekyo kiba kigenda Luhamba. Nekutuusa ku booda y'e Rwanda. Ate ne wabirawo kino ekyeyongerayo ekigenda e Lubaale. Kati nze nzikirira. So waba Babi omanyiwe? Nubian twasisinkana emyaka 14 emabega. Nabeeranga hostel okusaapolo, kati ng'alinawo mukwano gwe. Kati nga mmanyi okujja napeera ewa mukwano gwe, naye jjukira mukwano gwe ate yali mukwano gwange. Ng'osomera wa? Ku Muuku? Gwe wali just obeera awo. Ebyokusoma ate tewandibimbuuzizza. Kyokka nali Makerere. Nali mu second year. Kati ng'alinawo mukwano gwe, mukwano gwe oyo bwe yajjanga omukyalira ate nga nange mukwano gwange tuli ba neighbor. Hello, hello. Nga weeyongerayo. Then that's how it started. Ne tubeera ba mikwano. Mukwano ne muvaamu ebirala. Mu ntandikwa Nubi omwasisinkana yali celeb, teyali celeb? He was. Ebyo ebiseera kwa yali celeb. Naye nga tanapiikinga nnyo, then awo mu kubeera naye n'apiikinga bwe bakubira ezo ennyimba abalungi balumya. Adam ne Kaawa. Hype negenda waggulu. Apart from okujja n'enviiri, wasigadde yajjanga omuntu owa bulijjo, teyajjanga celeb. Ate teyankwanirawo. Yajja n'afuuka mukwano gwange. Group n'ebeera nnene. Ne tubeera nga tuli ba mukwano. Bino ebyokwekwana byajja bimanyi. Naye nga yajjanga mukwano gwange. Olwakugamba nti nze mukwano gwa Bobi? No, teyakyogera nako. Tewali mu conversation yange ekyajjira. Ojjako olumu nga muyinza obeera naga, ninayo show. Oba n'obeera ogenda owulira, manager nkimaako wano. Bobi nzija, bwe kityo naye nga teyamuteekanga mu mboozi. Nubi ono omusanze otya? Oba gwabeera naye 24/7 wano ku Kido. Kati omusanga otya? Nubian ye muntu gwe wandyagadde okubeera naye leero n'enkya ne luli. Abaana kwe bali abalaba. Balabe naye nga bw'omanyi byonna biva mu Katonda, kyasalawo kyekyo. Nubian muntu muwombeefu, mukkakkamu. Mukkakkamu nnyo nnyo nnyo. Nnyo nno. Mumanyi? Tayomba, tanyiiga, mukkakkamu. Obulamu abwanguya. Tebuzibuwala. Lwakuba kale abantu ekintu mukiteeka ku bayimbi. Naye n'abasajja abatali bayimbi, kasita obeera musajja. Kasita obeera musajja. Ebyo bibeeramu, abawala tuli bangi. Bibeeramu. Ojja bisanga naye engeri gy'obihandolingamu oba engeri ye gw'obisanze naye engeri gy'abikwatamu gy'okutaminga ki ekigenda okweyongerayo mu maaso. Bw'okwata ne message n'akulaga nti neyo message ekusinga, you're going to react. Naye bw'omusanga message n'akugamba, bawala. Ate kirala twalanga ky'agamba, bw'akugamba nti no njagala take it. Bw'ayimirira mu bantu ne bamubuuza ni mukyala we n'ayogera erinnya lyo. Tononooza. Toteekayo mutwe. Kuba nina ekintu kye mmanyi, bw'ogenda n'okwata essimu y'omusajja ng'olina ky'onoonya, okifuna. Okifuna. Kwata essimu ng'onoonya message z'abawala, ojja ozasanga abawala bano. Kati ky'osuubira. Pressure ogikola otya? Sirina pressure, sirina pressure. Kasita nategeera ekifo kyange, sirina pressure. My position. Oli ku namba ki? Namba moja? Katonda abadde akyannyambye. Aki ebadde ekyali emu. Kansuubire taafuneeyo endala. Gwe ki ky'oba oyagala? Musajja musiraamu. Ate nga bw'omanyi eddiini y'obusiraamu ebakkiriza okubeera abana. Naye ate nange kinkakatako okusaba baleke wera. Ate lwaki? Otya ki? Teri mukazi abeerawo n'agamba nti naayagala muggyawo, tekibanga nayo. Abakazi bangi abaagala bajja baabwe. N'atuulawo n'asaba nti nosaba mwami wange awasa. Kale esala ewange tennasala mu mutwe. Kubanga Omwami yakimuleetera tina alina omukazi yekimuleetera. gwayagala, si kyekyo? Mm. Naye omukazi si yeyakisaba. Naye ati Waliwo enjawulo. Omwami bw'akeera ku makya n'agamba nti no nina omukyala njagala kuwasa, naddala ng'okimanyi nti nowamufumbirwa musiraamu, obviously you will say yes, tolina option endala yonna, oba okitegeera? Either ogende oba osigalewo, but the mere fact nti nowayingira mu maka ng'okimanyi musiraamu, obeera okisuubira ekyo. Naye sobola tuulawo ŋŋambe nti no Mukama mbadde nsaba omwami wange awasa, tannammenya, lwaki mugabana? Ah, ah. Oba okubeera awo nga simanyi lwaki abakazi tebaagala nnyo nambala, like tebaagala babayambako. Bw'aba tannakumenya, lwaki oyagala bakuyambe ku kintu ekitakumenya? Mhm. Anti abakazi abiseera bisinga bagaba stress, naye omusajja stress. Kati omusajja n'agamba oba kati gwe mundowooza ki ekireetera omusajja okufuna omukazi omulala? Olowooza kiba ki? Bannange, ebiba bingi. Nze ng'omukyala nyinza omuleetera okufuna omukyala omulala. Nze nga nze nyinza omuleetera okufuna omukyala omulala. Essente nnyingi nazo zireetera abasajja. Hey, Mhm. sente nayo factor? Yes, it is. It contributes a lot. Bw'oba ng'olaba nti no bw'ofuna oli omukyala tagenda kumenya, buli kyayagala ogenda kimuwa. Ekirala, omuntu natural ye abeera bw'atyo. Eh? Natural abeera bw'atyo nga ye ajja kwenda omukazi omu tamumala. So gwe mu mbeera eno kyosaba Nobbi aleme kuzzaako? Nandikisabye bwe ntyo, ate nzikiriza kijja beera bwe kityo. Bw'okyagala. Ekikulu amanyi kyayagala, then naabo bonna abagezaako, let them try. You never know. Wepanga. Ah, seepanga. Mutoni wepanga. Kati mbawoninga ekintu, temusindika message Nti oba mugambe bamuveeko, Ah, mufumbo. ah. Bo bategeera amazima, baba nga bakimanyi nti nomufumbo nga bawulira nti nobajja kivaako bakite. Naye nga zino ennaku bw'omanya ate abawala balumba bafumbo. Bunna ye lwaki? Tebabamenya. Eh, mufumbo tamenya? Mbu. Abafumbo abawala munaye babuukira nnyo abafumbo, lwaki? Tebamenya mbu. Batya? Tebamenya. Kati jjukira omufumbo kizibu okukwesibako 24/7, naye abeera alina okuddayo ewakyabwe. Abeera ne timetable. Essimu zibeera za ssaawa. Kizibu obeerawo nti no ssaawa 9 kubira essimu. Eh. Ate nga bw'omanyi omuwala naye yandiba nga alinayo omwami omulala, kati ono tajja mumenya. Aa, sijja kwogera nti nengeri gyetubeera tolina bw'omulaba nabo nga tebabeera. Naye embondinga yammwe yanjawuloko. Rigo kyombadde sikimanyi, ngenda kyetegereza leero. Kati ekya Bobi okwagala Nubian, sijja kwogera nti namwagala lwakuba kintu ye kennyini amanyi ensonga lwaki amwagala. Jjukira nabasanga bonna n'emyaka gyonna gye mbadde naye babadde bonna. Ekintu kye baatandika nga siriiwo sisobola. Kyawe. Aa, sisobola. Kyenyinza ogamba kino, neebaza Katonda nti bakyali bonna. Nga bw'omanyi si kyangu kukuuma mukwano, ate bo tebakyali ba mikwano, bafuuka baluganda, balina eyo bond ezitowa ennyo. Si muyaga guno ogukunta, si bigambo, si ki. Bo kale basiimagana. Kati Bobi amanyi ensonga lwaki, ne Nubia n'amanyi lwaki. Okay. Ebiseera ebisinga obadde weriwekweka mawulire, otumira mu kamera ng'abantu tebamanyi omukazi wa, naye nga bakimanyi kakodyo kyakabadde awo notatiro wano woyingiridde ebyobufuzi nandika okulabako mu kamera. Kabadde Tewabadde ki? Kakodyo kali awo, naye ndi mukyala mufumbo. Kale ndi mukyala Nubia, amawulire gaagazaaki? Ah, kubeera abaana bano obatiisetiiseemu obagambe yenze. Bwe Kubanga naabatiisa bw'otabagamba bayinza omulyawo. Kati nze being nti no ndi mufumbo, ndi mukyala we, ndi maama w'abaana be, siraba lwaki ate neetaaga okugenda mu mawulire nti ndyoke mukuume. Amawulire tegalina kye ganyongerako nga mukyala Nubia. Bwe mba ndi mukyala we, ndi mukyala we, seetaaga kugenda mu mawulire kakasa. Ate tekikakasa nti no bwe naabeera mu mawulire tajja kwenda. Byogamba okutiisa, siina kyentiisa. Nga bwona nti sisobola kukuuma musajja, omusajja yekuuma yekka. Mbadde sirina nsonga lwaki embeera amawulire. Neera njirimu olw'okuba nti nodde mu politics kati, naye nga siri mu kino olw'okuba ndi mukyala Nubian. Neera mmwe abakireetamu, singa bw'oba ombuuza ombuuza nga honorable, notambuuza nga mukyala Nubian. Abaana gye bali, abaana kati balungi. Ogwasooka kyabanga kizibu, naye omutuuza n'omugamba kuba ogenda mumulimba, omulimba omulimba okakkana nga n'ebyolimba biweddeyo. Kati omutuuza n'omugamba omanyi daddy bamukwata ne bajja mmuta, kati akanda kukubuuza ddi, nomugamba saa yonna. Ekirala omakinga sure nti nno tebamumisinga nnyo, ofuba nnyo n'oplayinga part ya daddy, bawe time emala, gezaako bawe taata wawe bye yali abawa. Bw'aba nga yali afuna obudde n'abatwalako out, do it. Swimming. Bw'aba nga buli bwakomawo ewaka aleeta akaveera, do it. Bw'aba nga buli bwabeera nga tali waka, bali waka abakubira essimu, bakubira, eyogera nabo. Kati bo basigaze kino nti no daddy tetumulaba, naye awasigadde tulyoke awo obeera ojja nabo bamalako. Nubian, abasinga bayinza okuba tebamanyi musango gwaliko na musango gwamutwaza. Ekituufu kyo kyeki nga gwabe abadde naye ebiseera byonna? Emisango gyakyukakyuka. Ogwasooka babakwatira Kalangala, babakwata mu mawulire amangi, buli omu yakiraba, bali bangi, ne babavuga straight mpaka e Masaka, ne basulayo ennaku nga 2, ne babaleeta mu kooti, ne babasabya omusango okusaasaanya ekirwadde kya COVID. Katonda n'atuyamba, omulamuzi n'abawa bail, nera ne tugisasula. Tuba tumaliriza ne bagamba nti obudde busibye, naye tukomewo ku makya, ne tusula nayo ku makya, ne tukeera mu kooti. Bwe twakeera mu kooti ne basayininga ebipapula byonna ne batabaleeta. Neera enkeera ne tusigalawo ne batabaleeta, naye ndowooza nga awo order zikyuse. Kati olunaku olwali olwokuna ne tugenda ku prison ne balooya ne batulaga nti no babasumuludde, babatisse mu baasi, bagenda sayininga. Baasi zaali bbiri, baasi eyasooka negenda, kati eno baasi eyokubiri yo bagivuga straight paka Makindye mu barracks. Tuba tukyali ku kooti e Masaka nga batugamba ate eri yegenze, naye kwaliko ababoda bagenda bagigoberera paka bagira nga eyingira emakindi. Emakindi ne basulayo enkeera, ne tuwulira nti no babasimbye mu kooti y'amagye, babasalidde omusango okusangibwa n'emmundu. Naye ogwo omusango ku kipapula bateekako nti nno baaguze ennaku z'omwezi 3 January, January this year. Naye ate mmwe ab'amawulire oba n'omuntu omulala yenna azaalaba mukimanyi babakwata ennaku z'omwezi 3 December. Kati awo kyetutamanyi oba baava mu kkomera ne bagenda ne bazza omusango ogwo. Abagubasibako bwe bamanyi ki kye banaayogera. Ennaku z'omwezi 19 balina okubaleeta mu kkooti, tebaabaleeta. Ne batusuubiza nti ennaku z'omwezi 28 bagenda kubaleeta. That's tomorrow. So tukkiriza neera tusuubira nti enkya bajja kubaleeta, babavunaane, babavunaana, tulabe ki kye bazzaako. Order nayo bw'enaakyuka tujja sigala nga tudemandinga abantu baffe kuba tebalina musango. Simanyi mmundu n'emu, emmundu ey'emu gye bateekako abantu 43, simanyi engeri gye baali bagigabanamu. So okiraba nti no they are just buying their time, naye nga tewali musango. But let's hope tomorrow. So kati embeera obeerawo otya? Like oli mukyala, weebeezaawo otya? Kulya, baana, biki, bintu ng'ebyo. Because omusajja taliiwo. Omusajja taliiwo, agenda weza like, agenda weza 1 month. Agenda weza omwezi mu kkomera. Naye mbadde mukyala mukozi. Abadde ateeka ekintu ku mmeeza nga nange nteeka ekintu ku mmeeza. Ate ekirala alina emikwano. Mukana akaseera bw'otegeerera ani mukwano gwo. Bw'akulekerera emikwano gibaddewo. Naye sijja kugamba nti no we are lacking. We are not lacking anything. We are not. Olw'emikwano, olwa famire, nange sirera ngalo. Neera nebaza buli muntu yenna abaddewo. Sijja kugamba kukyaya muntu, bandiba nga balina ensonga zaabwe endala, naye nga bwogambye nti n'ambassador alina ennyumba, ennyumba Bobi yagisitula n'akimuwa, yagigula n'amugamba ambassador liyo ennyumba, oba ambassador yakola? Ambassador yakola. Oba okitegeera, Nubian talina nnyumba. Bw'otunuulira eyo side nti talina nnyumba, gyojja otwala Nubian talina kyalaga, si ekyo? Nga bula nti n'okwogera talina kyayogera. Naye nze ekyange kiri nti, is he complaining? Bw'oyagala omwana wange okunsinga, oba oyagala mubi, lwaki abantu bwe bafuddeyo nnyo? Does he complain? Really, talina waasula. Kale bw'aba apangisa, waliwo amusasulira rent, oba okitegeera? Ate ekirala, how sure are they mbu talina kyayina? Oluusi baba basika eryo. Eh, bakusika eryo obalage. But that's the life we chose. Ye yamanyi oba ayina oba talina, kuba ne bwakera ku makya n'abagamba nti talina, bagenda muzimbe. Ne bwakera ku makya n'abagamba nti natambuza bigere, bagenda mugulira emmotoka. Kati aha, lwaki ayogera? Ekirala, bw'aba ayina n'abalaga, ki kyebagenda okukola? Bigambo, ebigambo itsaweewo, muyaga gujja ne guyita ne gugenda. Ekikulu gwe weemanyi. Teri amumanyi kunsinga, oba teri amumanyi ye nga ye. Gwe weemanyi okusinga omuntu yenna. Kyeboogera ekituufu okimanyi, n'ekitali kituufu okimanyi. Kiri ku ggwe okusalawo side gy'ogendako. Bweba byogera n'ebikumenya, n'obalaga nti no bikumenye, kaba kakulidde. So ebya Bobi nti talina kyamwongeddeko, simanyi bwenyinza kyogera, but I think he's okay. Is okay. N'okubeera just n'egyo emikwano gyalina ku side ye it is The mere fact bamutegeera batya? Then kyekira kyeboogera, ezo ennyumba z'abaganda be, oba Bobi yabazimbidde n'abagamba nti ye ennyumba, simanyi. Omuntu akuwa akuyigiriza okuvuba, si ekyo? Yeah. So takola ki? Engatto tezirina buzibu. Mukyala wa celeb, simanyi engeri gye mukyandolingamu oba engeri gye mukyogera. Nti abakyala ba celeb balina obulamu bwe balivinga. Butya? Mubeera ku bunkenke. Butya? Oba nadda, oba bakuze ki, oba obuwala bumuwambye, oba kiki kiki. Kati Kankubuuze. muyina mbu nammwe ebizibu byammwe. Tosanga ngayo baawukanye nga ye si celeb? Bangi. Tosanga ngayo gwe bawambye nga si celeb? Bangi. Ekigambo celeb simanyi tekikugjaako kubeera muntu. Simanyi kintu kyebategeeza mukyala wa celeb. Nubian, he is a human being like any other person, oba okitegeera? Ekkubo lyatambulirako n'abalala bwe batambulira. Bwe tutuula okulya emmere, n'abalala oluusi bwe batuula okulya emmere. So muntu ng'omulala, bw'osalawo okwewanika, ensi ejja kuwanika oba ejja kuwanika. Kiriko gwe sala pressure, kakkana, be calm. Nga bw'olaba amawulire gakuwanika, ate gakuwanulayo. Bakuwanulayo. Naye neera kiri ku ggwe. Bw'oganze ndi mukyala celeb, sigenda genda mu katale kugula nnyaanya. Obwedde. Nze ndi mukyala wa celeb, sijja linnya booda. Naye abazirinnya ki? Balina musaayi ng'ogugwo. So ekyokubeera mukyala wa celeb, no, temu. Ndi mukyala wa musajja ng'abalala. Ndi muntu ng'abalala, naye muntu ng'abalala. Enjawulo nti oba bamumanyi nnyo. Ekyo tekizitowa. Politics, politics lwolugendo luba luwanvu. Politics naye kisinziira engeri gy'omukuttemu. Bw'omutambuliza ku mazima, tamenya. Bw'omutambuliza ku bulimba, ajja mmenya. For example, bwe nadda awo nensuubiza abantu nti, "Eh, ngenda bakolera kino ne kino, ngenda bawa ensi ku ggulu," oba bulimba, kijja kummenya nnyo, because I'll try to prove them that I can, naye nga mazima sisobola. Politics, beera wa mazima, beera mu bantu, ajja kwanguwa. Misinga kampani ye nnyo nnyo. Nubian tayogera nnyo. Tayogera. Ayogera ne si ye muntu. Ah, Kalegeya. Naye ate muntu gwe wandyagadde okubeera ku mabbali, kuba ojja seka buli kisaawa. Ate nga akusesa muki? Asesa. Kati nga nze, he's my friend. We joke a lot, we talk a lot. Apart from being wife and a husband, tuli ba mikwano. Kati abaana bamala okwebaka nosigala awo mu ddiro weka noba, "Eh, kale singa abaddewo, kati singa ali mu kunnimba kino nekino." Okitegeera? Eh, Kale omissinga company okusinga. Eh. Nubi ki kyewamulabamu ekitali mu basajja balala? Mu basajja balala? Like kyotawulira mu bantu balala. Tasobola kuba nga alina ekintu nga yakiina yekka, ekyo tekisoboka, wabula Ah, abalala. Osanga omusajja ng'alina akantu akano akantu. Kati engeri gye sitagezaaka ku balala, sijja gamba nti, naye muntu mulamu. Eh, Ate waddala. Ali original. Waddala, bwakugamba ekigambo kyekyo, bwolisanga omuntu nakuga nti Nubian yannembye, kati ebbanga lyomaze bimeka byowulira ebibi ku linnya lye? Bitono. By the way, nze ndwawo n'owulira omuntu Weebale. oba yakubye omuntu oba yafukidde omuntu oba Tokiwulira. yalwanye. Kyogere nti tokiwulirangako. Sikiwulirangako. Now that's it, waddala. Ali original. Very. Nubi tomusanga nti yalwanye. Basikiwa nti no waliwo eggulire lino lye mwali mulabye nga bagamba Nubian Li yalwanye, Nubian Li bamusanze mu hoteri negundi, Eh, Nubian Li Bamukwatidde mu lodge. Kati kwegyo emyaka gyonna gy'omumanyidde, ate nga bw'omanya amawulire ate agabaddemu, Addemu. bw'oba owulira nti nerinnya lye likyali, muntu mulamu, ayogera bwekyetaagisiza, and he keeps that circle entono naye nga yaddala. Nga tumaliriza, ki ekyakulese mu politics Muto? Politics ekyandeeseemu byebyo byempulira nti nina okukyusa. Otya? Bwe byempulira nti no sikkaanya nabyo, naye ate nga nze bwe neesowolayo nsobola okubikyusa n'abantu bange. Yeyo embeera gye ndabamu abantu bange nga si gye balina okubeeramu. Kale obutali bumativu bwange mundeetera ogenda mu politics, kuba mmanyi teri ajja binkolera okuggyako nze. Okudda. Kitwala ggwe nange okukyusa embeera, teri mulala agenda kujja tukyusiza embeera. Teyabadde wave nti olwokuba wave? No, it's not a wave, it's not a wave. Wegendereze n'akalulu ka LC3, wave ebadde ekola naye nga si nnyo ng'eno waggulu. Balonda agenda kukola ki? Batunuulira wansi eno. Agenda kwongerako ki apart from the wave? Waliwo aba wave ababuli. LC3 wadde balonda muntu agenda kutukolera ki, atwongerako ki? I doubt, I doubt. Balonda muntu gwe balaba nti naasobola. So ebibadde bikuluma abantu bo nga babonaabona? Weewo sijja gamba nti nogenda kyusa embeera, teri agenda bonaabona, but I'll try. Nja kukola ekyo kyenteekeddwa okukola. Bwe tuba nga ffenna tubadde bubi, at least nja kukuba abataano tubeere bulungi. Abataano bwe tubeera obulungi, tusobola okukwata ku bali abalala, n'abo abalala ne bakwata ku balala. Ekitegeeza si nze agenda okikola nga nze ti bonna ngenda bakwatako, naye abo abatono be nnaakwatako bajja kukwata ku balala, tusobola okukyusa environment yaffe. Awo wenkubuuliza nti wansi eno obaddeko omukulembeze oba obuukidde ekibuuzo? Sikibuukidde, njogera nnyo. Eh, I talk a lot. Sisobola laba kintu nensirika. Be nasoma nabo bakimanyi nga bw'oyingira mu ssomero, kangambe ndi mu senior 2, nga bw'oba ozze mu senior 5, balina okukkiriza wansi ne bakwanjulira owa senior 2. Ah, Yes, lwakuba tumanyi. Kale eri otutiisa. Si kutiisa. Eh? Nga balina okuleeta wansi mu senior 2 east. Ssomero ki? Liri nti ojja ndibuuza. Ba ogiwe ne ba ogi. Gye bali ba junior, ba MC Cards. Junior ki? Pastor Bugingo. Junior ono mirundi? Ba Pastor ba Pastor Pastor Bugembe. Bugembe. Pastor Bugembe. Pastor Twine. MC Cats, eh, ne Twine, ne Twine. Bangi. Bangi. Naye nga bali So wagguluko. nga omwana omupya wajja, Bakola batya? Bali basobola omuleeta wansi kuba bali bakimanyi oli mukulembeze. Nayina group gye nkulembera nga yeeyo. Ku ssomero? Yes, then ne tujja nfuna obwa prefect. Eh, Ne tudda mu kkanisa, mbadde nnyo mu kkanisa, nga mu kkanisa nfuba nnyo nenfunamu ekyo. Kale nayagala nnyo okukulembera, nayagala nnyo okukola, nga saagala oli akinkole, nga mpulira nti nze nsobola okukyekolera. Just neetagako support yamu. Waliwo ebintu bw'osobola okubikola naye nga weetaaga kubeera mu kifo ekimu obikola. Okay. Otwala side kyawe nga tumaliriza? Ntwala Kyanjafo. Kyanjafo yeriwa? Kyanjako bw'oba omanyi Kisaasi, salamu ekyo ekikubo ekigenda ekkulambiro. Kaweesi, owa Kaweesi. Yes, kati oyinza osalamu kino ekikubo n'oyita eno waggulu Kulambiro nga kkirira mu Jomayi, oba n'oyita Kulambiro East High. Kati Kulambiro East High eyo eri mu Bukoto, naye kino ekikubo kya waggulu ewaba Supercharger wonna eyo tubaako Ndogolo. Supercharger, Doki. Yali asobola, naye omanyi anyway tonna nga bwe mbagamba, Nubian mukakamu nnyo nnyo, akimanyi nti n'okukyusa embeera oluusi teweetaaga beera mukulembeze, teweetaaga kufuna kifo, osobola ozoganyiza eno ebintu ebikyuka. Neera abadde azoganya ebiseera ebisinga, abadde abeerangawo, naye nga ne mumawulire oluusi temumulaba, naye ng'abeerayo. Tubadde be bano abantu ababeera emabega, naye ate nga be basinga okuwaga ekintu. Ng'apushinga nnyo, Ekintu naye nga kiyinza tomulaba. Tomulaba, naye nga gano oba okubeera Ekitegeeza ye emabega. Tayagala byakwesimba. Ah. Neera nange nasooka kusaba lukusa, n'asooka n'agaana. At last n'agamba. Yali aganye? Yes. Bobi n'amugamba Not Bobby. omwana w'abandi mukkiriza. Not Bobby strictly, this was between me and him ng'abafumbo. Nasooka namusaba, mbadde nsaba kwesimba, mpulira nsobola kino nekino. N'agamba ati, Nagamba, "Ah, maama mmeha, lindako." Eh? Lindako n'obireka ne tubisaako like 2 days, n'omugamba njagala. Bansabye. Mpulira njagala, ate nga newaka wabeera nga wabavubuka bangi, nga siri mukulembeze, naye ngaekintu bwe kigwa awantu kyalubya nkyangu, bannange ono oli omukazi wawali kino, bannange oli omuvubuka ali butukola, bannange kati nga buli muntu akonkona ku gate ng'alina kyagamba nkole. Namugamba, kati kola, lwaki sifuuka mukulembeze? Agamba, "Anyway, I will support you if that's what you feel. Wabula nti ogenda beera musanyufu mu ekyo, ogwange kusupporting." Nera he supported me from day one. Abo abakuteekayo bennyini be bakugjayo. Bw'otaakole Bw'otakole nodda kanjije kanjije tulye, simanyi mujje tulye, simanyi kamale okulya. Olina obbakolera, olina obbawa okutu. Oluusi lweno tebaagala nabintu, baba beetaaga muntu anaabawuliriza. Nina ensonga yange, ani anampuliriza? Babeeremu, babeeremu nnyo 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 nnyo. Buli ayagala omuwuliriza muwulirize, awasigadde kola ekyo kyosobola. Tosuubiza bingi binazitowa, suubiza ebyo byowulira nti Nasobola. Kati jjukira amalwe galina we gatuuka wootatuuka. Waliwo oli oluusi nga agenda taking a long time nga takulaba, naye bw'onaabeera nga mumawulire nawulira, "Eh, yayogedde bwati, munnaye no namulabye ku eno TV, munnaye no kansala wange ali active, abeera ne ku mawulire." So